Yes, transfer rumors. Amawulire agaliwo oba news transfer rumors from Manchester United. They are going to start negotiations with Brighton to see whether they can sign Carlos Bareba from Brighton. Bagenda tandika negotiations oba banasobola okugula omuzanyi gwe bayita Carlos Bareba. Carlos Bareba is a dream signing for Amorim to solve his midfield problems. Amulaba ng'omuzanyi asobola okujja mu sisitimu ye nga bw'agyetaaga kuba alina kye bayita ball carrying, asobola driving omupiira mu maaso, asobola controlling midfield, ate alina ne kye bayita tackles. So amulaba ng'omuzanyi asobola okujja mu sisitimu ye. Kati twandilaba Manchester United etandika oba eyinza okutandika enteeseganya ne Brighton naye enaasobola obukadde 10 Brighton bwesaba mu Carlos Bareba. Wewali question marks, omuzanyi bamwetaaga naye banaasobola okusasula obuzanyi obukadde 10 Brighton bwesaba.